Banachimina cha Forum for Democratic Change FDC kasangati mugombola enanga mu district ya Wakiso bambali dombaka wabwacha dondo East Ibrahim Ssemujunganda nga bamboze kibade kimuleseyo ngo okubale ba musini ka parliament abade tadanga yo banona tamiu tumakoma oku ground zera mwaka wino wa mukati awo tulo tunamwana Nanda yabadde ayise olukiiko olunaku lw'eggulo ku ssomero lya Muzikiti Primary School mwe yabadde alina okubuulira abalonzi ku ngeri gye bagenda okwetekkiramu okulonda okukomaka gwa 2016 okubindabinda. Fitiise mu bintu bingi n'ekomera tuliyingira. Sinolwecho nebo jam meeting ngwagandize kintu teyo kagende kumese mujo. Tichina go tichisobola kuongera ko ngaze mu meeting. Bino tubikola ku wagwanga. Yero ri wongati se mbito ko miyewo. Nze muri mu mukuru ogwanno nde wasukugena nga nambula bana. Kisho cha buzeka narone wa. Narone wa memba wa parliament. Abatuuze basoose kubeera bakakkamu ne bawuliriza by'ayogera kyokka omukisa gw'okubuuza ebibuuzo bwe gwatuusa abantu ne bamubuuza ensonga lwaki abayitako mawo gye bali ebbanga lyonna okuva lwe yalondebwa okugenda mu palamenti kyokka najja mu kiseera eky'okunoonya akalulu. Yajja yeegayinga kumuwa obululu esanzu kukozibwazo be enanga bweyakajja emirundi emeka wano. Wano nganda yabakudaalidde nga babajjukizanga ye bwe yalondebwa okugenda okutuula mu palamenti so si kwasa nku saako n'okukima amazzi ku byalo. Mmemba wa palamenti tumusuubira nti ajja kubeera buli ddakiika ng'omulaba. In fact mu bitundu ebirala beebuuza mmemba wa palamenti fulani babuuza oyo ateesa ddi. Wano mu Buganda osanga babuuza mmemba wa palamenti nga tolabika. Kati ssaawa zino obudde mu palamenti bateesa okujja mu meeting ye. Eggwanga libabba lyamu. Bwoba yagala alagika nabo mwebali n'omusanga mu kuziika yasookawo mu kusenya enku yasookawo ne mu palamenti buli kye bateesa talina kyayogera ng'atunula butunuzi. Kino kyajja abantu mu mbeera ne bongera okutabuka era olukiiko lwebadde yeeyitidde yaluddusemu nga terunnaggwa. Nganda yaganya okwogerako ne bannamawulire ku kamera ku kyabalonzi okumulangira era nga yawuliddwako ng'alumiriza omu ku baasuubira okumuvuganya okubanga ye yagulidde abalonzi omwenge n'abatamiiza bo ne balyoka bamumalyako ettamiiro. Wabula ateekateeka okuvuganya n'enganda Apollo Kantinti yasambaza ebyokugulira abalonzi omwenge ne bavuma nganda. Obwekikakasa abantu n'abakakasa wa gye yajja information ngeyo naye nga sintuufu. Anest Kyazze yakusakidde eggulire eno ku Lwabukedde TV.